mukwano network yekyanze kakati negwe byombulya toyina byombuliriramu gwerinda kubanga nange silapu nzigumidde akabina nkagumidde ngumidde buli kimu kati nze okumulabisaamu ku bigambo obugambo nga simukubye mpozi ngo ngamba nti nange mugwemu awo silapu naye nga gwe kyomanya abantu bazibu amufuli agenda kufa ne taata amoni anywa cupa ku cupa musanyufu musanyufu muzibu omunwe kigundi anywa cupagundi sitiki ku sitiki munwe ku munwe banegwe akasajja kaako muganda waako biri eno bintu biwanvu biwanvu nnyo nze gwolaba ndi eno mukava mwana gavana wansuula mu kinya njeno bankuba emigo bankuba emigo juzi nentuma jebbi nga neradio banka zange nva kubiri ebirala juzi wano wiiki ngaemu n'ekitundu emabega wiiki emu kati nga mbyerabidde mugundi mu mmotoka kati munnange emmotoka jebbi nemuwayo awasatu nemugamba oleeta ebintu byange olama akamiri jebi yagenda okusanga akamiri abikonyekonye kati naze leero nsibye ku cps ngenza kunira nebampa ekipapula nengenda nebansaba ebaluwa mu sentina nebansaba ebaluwa ya poliisi nengenda ku cps ate erinanaganyawo ku edikota nsobole ofuna sente kati nazeemu bupya buntu kimu yakikutudde yakimenyemenye yankuba gwe ebintu ebiri eno bingi nnyo sirana we mbitandikira naye nga gwe kyoba omanya neetaaga kukubira ssimu ng'oli fri nenkutwogerera essaawa nnamba leero nsibye ku cps munnange nga nfuna bbaluwa naye akutwala munda centenary nakibaluwa kya nira kati bye nazeeko era ebintu yabigize naye lindako nfulume eggwanga eno mugenda kulaba omuliro gwebyo wali ovevenga mbu simanyi mbu omusajja musonyiwe akakono nkugambye sikyasobola kugwira ku kawuuba biwanvu nnyo njakukubiraka naye nga wandeka muggeyeena emyaka etaano giweze gavana kati jjukiramu okuva 2022 giba giwera next year wegutandika giba giweze mu maaki awo next year giba giweze etaano mpise mu biwonvu n'emiga bingi n'oyo omusajja okyegera ate manya byabadde nkola ku ssimu eyo bibadde bikambwe ennyo nsobodde okubeerawo naye kaakati essaawa eno waba agaseeko okuŋŋamba ebyo ate nga wankuba emigo nga wansaba ebyobubina wakola ki sijja bisobola kati munange sente zange ate zanyononedde nazo nyingi walaki ekirabo kyansasuddemu kati wabula kyemba nsaba mbe nga saafunye lubuto mukama kyaba nsaasira ate muloope wamamwe mama wajobo jambo mnzalikiriki omukazi ye alinga agamba nti buli ssaawa omwana we talina kusobya namuloopera jjuzi ng'ajoboja bujoboja wamma we balekuba luyimba lulungi kayimba kamaanyi kalungi nnyo gwe nno mpaga awaganga eno migo gye nsasulwa omu bwati naye tebyafuukawo omu bwati omu bwati gye yakoma okuwaga n'ekiweeko ze yakoma ofuna mu bufumbo kati yanoba ndi eno naye omwami wansendasenda naye muna ebintu bizibu ebiri eno bikambwe kino kyewankolera yali setaapu wansetinga busetinzi tewaali kirala mbooko kyamisana kyaggulu anti nandi musonyiye naye ayina amalala mangi kati nange njagala mulageko nti ate nange nina amalala kati nze ate nange kati olowooza lwaki nablokinze maiko juzi nti maiko yeyampa amagezi ago yaŋŋamba gwe muwandiikira emeseji bweti nanga mpandiika omwami yaŋŋamba bugambe its okay ate nali nsuubiraku nga nedda mukwana oba kale aŋŋambe kale tutuule kati nga bino byetubadde nga tunyiga oba nga nswanyuddemu n'amala n'ntwala erugoga eyo netutuula oba ku kwalite eyo erubowa netutuula netulyamu kaddina nga wetubinyumyako neyeetonda naye kati yamera n'amalala
Oshegero kuva wenagana ebi ebintu tachetonda kati ate nange nezira muntu atanetondedde ngate yansobezza kati nange.